Kade naffe bannayuganda baganda bange mikwano gyange ke kano akadde ke tulina okuyimukiramu okugamba nti ennaku is enough ekimala kimala era baganda bange mikwano gyange ndi wano bategeeza nobajjukiza nti pulezidenti w'eggwanga lino eyalondebwa bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine his excellence atugambye ffenna n'atukowola nti ng'ennaku z'omwezi 23 baganda bange mikwano gyange mugire ddala mbungi tukole buli kimu ekisoboka okulaba nga tutereeza eggwanga era twongera obajjukiza n'okubategeeza nti tuli mu kutambula okulaba nga tukola uganda eyawamu uganda etambulira awamu ate tusuubira nti ng'ennaku z'omwezi 23 ffenna tugenda kuyimukira wamu baganda bange temukkiriza temukkiriza bannange keekadde naffe bannayuganda tuyimuke tulabe nga kwata ekituufu tulabe nga tutambuza eggwanga lyaffe togikwatako twamuyitako kakati tugenze okulaba nga tugenda kukola buli kimu ekisoboka tutereeza eggwanga naye tunoyina kikola tutya kye tulina okukola baganda bange kwe kukwataganira wamu ne tuba n'eddoboozi limu ne tulwanyisa enguzi efuuse ejjembe mu ggwanga lyaffe lino tusuubira nti bwe tunaakola kino ne tukwataganira wamu ne tuba ne ansi emu ne tuba n'ebibuuzo bimu bingi bigenda kukyuka era twebaza Katonda olw'obulamu bwa his excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bwamuwadde okuba nga akyasobola otutangaaza n'otubikkula amaaso bangi balowooza twali tetumaleeko tetutuuke wano ne tutuuseewo ku lw'ekisa kya Katonda omuyita speaker oyo ali sanctioned that one is sanctioned oyo munyaguluzi ensi olwaleero twandibadde twetondera abangereza bwaba tugamba nti mwe muzukuke of course ffe tubadde twogera nze Kyagulanyi yangamba nti alex wise amufumbira omuzindaalo ngukuwadde tubikanga amazima ku lw'abannayuganda tuna kikugamba ffe tubadde tugezezaako okutuukiriza obuvunaanyizibwa mu bugubi gwe bakugembakaka atiiwe tebakuweereza obubaka kuva mu paalamenti tiweewe kayongo era kwetwayinza kulaba mikolo giri gyonna wadde gwakusibulukuka babalaba adui kojja wamufumbira aboogera amazima agatali ga bulijjo agalina n'okumatijja kugigana omubbi wakkiririza nti ate bano babba nnyo kayongo waliwo sitoole kafirimu akati ababbi bagenda mu banka ne batwala sente bwe batwala sente ne banka manager naye n'akozesa obuvunaanyizibwa obwo bwe yajja mu bannamawulire yagamba tulabye ennyo sente n'ayogera omuwendo nga balisigo balina yayogera mungi bali nga batutte entono kakati ne basooka bakayana mu kugabana kuba ate omu ku bunnaabwe eyali atutte nyingi kakati kyekiri mu paalamenti kyekiri mu paalamenti agaye toli yagamba mpuuga nti naye mpuuga wa kisirani era yero yenyigidde ngonyazi mu gavumenti myaka esatu gyokkayo bwabatudde buli kiriwo bino birimu omusaayi gw'abantu biri bulijjo mubeereyo mukusaagasaaga naye bino naabadde bumunyagulula naye birimu omusaayi gw'abantu the first person to be in luzira ate kino kankiddemu awuliriza wandiika muli kijjukiza abaana anita amo nuzira one day over this corruption kanjogere mu Luganda anita anet amo nkubuulira ebigambo bye ogenda luzira oyinza okuprotectingibwa system era naye akyogedde leero nga yakusalira zaake yasalira zaake nga bamusalira ebigambo ebyogeddwa ku kisaawe ky'omupiira n'abifuula nebyasomye ku twitter olwaleero yagenda mu ggwanga lyonna ngaakugamba eyatuuza olukiiko olugoba zaake olw'ebigambo ebiweerezeddwa ku twitter kati olwaleero akugamba nti omuntu atudde ku bajeti y'eggwanga sise namuju n'agenda n'asaba ekyojja mu miro mu bitongole ebyenjawulo kuba bino biri mubaluwa jeno museveni bulijjo bwe tubyogera balowooza nti tusaakiriza
Egwanga lyaffe mulifudde firimu nti bateekateeka okutematema kubanga palamenti eringa ampuliriza palamenti eringa bucha mubaleete nte yaffe yonna Uganda ne batematema nti Busoga natwalako ekisambi bano banatwala omugongo bano banatwala kino okusinziira ku bwetaavu tuli mu ggwanga nga lubambeesa akeera n'atuuka wantu n'akugamba nti mwe temulina masanyalaze kubanga mulonda bubi naye ng'ate abanyagulula eggwanga okulemesa abantu okufuna amasanyalaze balya naye bandya nabo basise namuju nga ne namba satu we gwe yatuwa akeera ku makya nga bamaze okumusanctioninga nti simubi asula luzira ate n'akeera ku makya n'agamba nti tubasonyiwe bannange ebajeti omanyi omwana ono abaddabba ngabba najjalyako eno nammwe yakazimba y'amalwaliro ameka ge bajjanjabiramu abantu obwereere alina yambulensi meka ku buli kyalo kuba ssente gwampuliriza nti namujo abadde akuwa emitwalo ebiri abadde akuwa omutwalo ogumu babasikira piraawo babagulira walagi nga bwe nalabye bamuguza embaale ne mulowooza nti ebyo kwe kugamba nti balya nammwe aba alidde eddwaliro aba alidde enguudo bwenakuleeterako obukunkumuka yeri enkoko pulezidenti gyayogerako bulijjo omwagala w'abangi robert kyagulanyi sentamu nti enkoko bagimaanya ne bagirumya enjala bwe bamala okugimaanya ne bagirumya enjala ne bagisuulaawo ne bagisuulira obuceere naye ng'eri mu bulumi naye ng'erina okulya mulya uganda olwo bagamba nti fine olirako waisonga oyali sanctioned you that one is sanctioned yo munyaguluzi ensi olwaleero twandibadde twetondera abangereza waba tugamba nti mwe muzukuke of course ffe tubadde twogera nze Kyagulanyi yangamba nti Alex Wayusa mufumbiro muzindaalo nkukuwadde tubikanga amazima ku lw'abannayuganda tumekikugamba ffe tubadde tugezezzaako okutuukiriza obuvunaanyizibwa mu bugumi gwe bakugema kaka nti iwe tebakuweeza obubaka kuva mu palamenti nti wewe kayongo era kutwaliza kulaba mikolo giri gyonna wadde gwakusibulukuka babala baduyi kojja wamufumbira aboogera amazima agatali ga bulijjo againa n'okumatijja kugigana omubbi wakkiririza nti ate bano babba nnyo kayongo waliwo sitoole kafirimu akati ababbi bagenda mu banka nebatwala sente bwe batwala sente ne banka manager naye n'akozesa obuvunaanyizibwa obwo bwe yajja mu bannamawuli yagamba tulabye ennyo sente n'ayogera omuwendo nga balisigo balina yayogera mungi bali nga batutte ntono kakati ne basooka bakayana mu kugabana kuba ate omu ku bunnaabwe eyali atutte nyingi kakati kyekiri mu palamenti kyekiri mu palamenti agaye ti oli yagamba mpuuga nti naye mpuuga wa kisiraani era ye lweyenyigidde ngonyazi mu gavumenti emyaka esatu gyokkaye bwabatudde buli kiriwo bino birimu omusaayi gw'abantu biri bulijjo mubeereyo mukusaagasaaga naye bino naabadde bumunyagulula naye birimu omusaayi gw'abantu the first person to be in luzira ate kino kankiddemu awuliriza wandiika muli tujjukiza abaana anita amo nuzira one day over this corruption kankyogere mu luganda anita anet amo nkubuulira ebigambo bye ogenda luzira oyinza okuprotectingibwa system era naye akyogedde leero nga yakusalira zaake yasalira zaake nga bamusalira ebigambo ebyogeddwa ku kisaawe ky'omupiira
nami fula neli asomye kutwita olwalero ya agenda mugwanga lyonanga akuganga eyatuza olukiiko olugoba zake olw'ebigambo ebiweereziddwa ku Twitter kati olwalero akuganga nti omuntu atudde ku bajeti y'eggwanga sise namujuu n'agenda n'asaba ekyoja mu miro mu bitongole ebyenjawulo kuba bino biri mubaluwa ya General Museveni bulijjo we tubyogera balowooza nti tusaakiriza eggwanga lyaffe mulifudde firimu nti bateekateeka okutematema kubanga palamenti eringa ampuliriza palamenti eringa bucha mubaleete nte yaffe yonna Uganda ne batematema nti Busoge natwalako ekisambi bano banatwala omugongo bano banatwala kino okusinziira ku bwetaavu tuli mu ggwanga nga lubambeesa akeera n'atuuka wantu n'akugamba nti mwe temulina amasannyalaze kubanga mulonda bubi naye ng'ate abanyagulula eggwanga okulemesa abantu okufuna amasannyalaze balya naye bandya nabo basise namuju nga ne namba satu we gwe yatuwa akeera ku makya nga bamaze okumusanctioninga nti simu byasula luzira ate n'akeera ku makya n'agamba nti tubasonyiwe bannange ebajeti omanyi omwana ono abadde abba nga bba nga bba najjalyako eno nammwe yakazimba y'amalwaliro ameka ge bajjanjabiramu abantu obwereere alina yambulensi meka ku buli kyalo kuba ssente gwampuliriza nti namujo abadde akuwa emitwalo ebiri abadde akuwa omutwalo ogumu babasikira piraawo babagulira walagi nga bwe nalabye bamuguza embaale ne mulowooza nti ebyo kwe kugamba nti balya nammwe aba alidde eddwaliro aba alidde enguudo gwenakuleeterako obukunkumuka yeri enkoko pulezidenti gyayogerako bulijjo omwagala w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu nti enkoko bagimaanya ne bagirumya enjala bwe bamala okugimaanya ne bagirumya enjala ne bagisulawo ne bagisulira obukyere naye ng'eri mu bulumi naye ng'erina okulya mulya Uganda olwo bagamba nti fai ulibako waisondo ensonga zeezo tweyanziza nnyo Alex Waiso Mufumbiro tweyanziza nnyo obubaka obulungi obwotuwadde tusaba baganda baffe bannayuganda tufunemu ekyokuyiga tubunywerereko tutambulire wamu tuyinga tutereeza eggwanga.